omukolo gw'okuziika Monica Nabukenyi yatiddwa bam leo atadde munansi wa zaidi ekaiwe nga bitakolezigala likwenfuluna ku lugulo gitandise n'okusaba okulimiddwa amabulizi nga kulimiddwa mu luka lwasambijja okuziika kubadde ku kyalo kya njovu mu ggombolo ekiseka erwengo lwasambijja yenya emiddo olw'okutta abantu okususa mu ggwanga nga bakitadde ku bantu abatakyalina ddeene mu mitima gyabwe mulimu abatambula nga tebatambulira mu Katonda naye wabula nga batambulira mu Setaani abooluganda twenenye ye Damian Oluyindangule ssentebe w'ekyalo kino era ng'oluganda olw'omugezi ategeeza Nabukenya ne watadde wadde n'omukwano gw'ekimemete nga yewunyisa mubagudde n'amutta mu ntiisa omwana ayagala Maria omwana oyo n'agula emukono n'azimbayo amayumba ge n'ateeka mu bizinesi ye bizinesi ebaddeko yogezi mukwano gwe nga talina kyalina n'amugamba genda mu bizinesi eye kuyambe talina kyamuwa byajja mu bibye nga sente z'ono ono asaba byokwerinda nti wadde omuzungu yakwatiddwa bulamu bakola omuyigo ku mukwano gw'omugenzi gwe boogedde kirinnya lya Maria nti yavuddeko obuzibu bwonna waliwo ebintu ebyali byasigala ewa Maria nga teyalimuwa yasooka n'agaana okubibawo ne beeyambisa poliisi Maria ne bamuteeka ebintu byali asigaziza omwana n'abiteeka mu nju ye n'asibawo n'avaayo ne bateewa bbaawo kaakati bwe bavaayo Maria atandika okuweereza odiyo omusajja bwamuwa omusajja azimba omutima nankubadde waakutta omuzungu oli situjja kuweera nga tebakutte Maria mwanyina w'omugenzi waleni yasiima okukulumira byokwerinda olw'okuba ebiyita omuzungu ne batuuka n'okubaga n'okuyingira mu kisaakaate okulaba omuntu wo bye yali yasuulibwa ne batuuka okutugaana okujja ku siimu naffe tubeerewo nga baaza ennyumba eyo abantu bannansi tulinenga batiitiibya bwe tutyo balabyewo okutiitiibya okwasusse taata w'omugenzi omuto Wilisoni ne batonga agambye nti omusajja yabatidde omwana waabwe sitaani yeyini kyokka n'asaba abafamire okukakasa Katonda sitaani yuda yamuyita okukola hanne ngakiyagakukola kitiibyo Joseph Sinabulyango omusajja wa Bannayuganda era nga abadde azannya n'omugenzi ategeeza nti omugenzi abadde muntu mulamu atayagaliza omugenzi asisa omuliko wabiri okuliwo emyaka 10 n'owemyezi omusanvu Fiona Nanyomo yakusakidde Green Rock TV.